Episode ya 12. Onako rale kusawa kuminemu temujisuwa. Episode kuminemu tutekujira valero. Mukulikao mu episode 10 twajira byojo. Na episode 9 yabadde yajo. Today episode 10 kusawa 10 zenyini. Deni kusawa 10 episode ya 12. Nako tukalabe tukatambule mpola mpola. Mwegendereza nyo episode zino. Episode 12 ene dakika 2 eziri ku episode 10 jegwera dakika obusembera yuddala. So omala kaseri making a sure nti okalaba paka ku last minute esembera yuddala. Naye nga mwebale ku subscribe, nga mwebale ku liking, nga mwebale commenting, mwebale kwekumirako, mwebale kuba nti mwasalawo ne mugamba nti wano okawe mulina okulabira bu series. Mwebale, nenga ya yetaga series, movies, esuka mungumye nya, kwa tuina movies nyingi ku Telegram account ya fusobolo kwa isanambe yebera wansi ya WhatsApp group, na fusobolo kuwantu jeninga Telegram account ya fe, movies o ku Telegram account ya fe, za kusasulira, banji baga mbambu za kusasulira, no, joino kola ya subscription yo, jotulekera wano nendala ya subscription joleka ku Telegram account ya fe na hicho inokola kwa kubera ne Telegram account bomalizo kubera ne Telegram account then obere ne data esimu omuliro na buli so musobola kuba nti mujoininga daya ne musobola kuba nti mwenjoyinga ne musobola kuba nti musobola kulaba buli kimu daya. So, msobolo subscribe, msobolo liking, msobolo commenting, abulichimu. Tuwe yongere yo kanoka seri. Right now, tuliku episode ya 12. So, tugenda tambla. Mpola. Jetuvude, kwa episode 1, neba zabe tuvude na avo, saidi zeyo. So, mwebale kubanti mwelako. Mbagala nyo ya subscribe, katigwa tanaba subscribing tanaba liking tanaba commenting nawo osobola sharing mu groups osobola sharing ngugaba links so mwebale kwekumirako subscribing omalokone ka notification bell.